Kwaniriza nyo, goe na chia kumende kuchano ya fe, hamanya na ndogo zingabuli njo, Nasa Mgerwa, kura interstate consultant and construction Uganda Limited, company ye wayo, okubeda anga ekuyambako, mbikuatagano kuzimba, nga tukuyambako kuzimba, oba nga tukua kumagezi, kwebi ya bikuatagano kuzimba. Onako lwale no, mkwete denyo. Nyumba eno, ya 3-bedroom house. Nyumba eno, tujibaze bulungi ne matirio wayo, nga waimiride, erange nda kuba mkua, oyongereo kubanga omanya, sinike meka 3-bedroom house eno, za hizo kugweramu. Site eno, hekena maso, eri matunga, na ye bwemba dao, nensala ule ngamba kanzije, mberenga tubalamu, fena, tuberenga tuogeramu, okusinzirachi, okusinzira project nga waimiride eno. Kakati, olunako ralero, njala tubale 3-bedroom house eno fena, osobolo kubera nga nawe oyongera okumanya material nga waimiridde, pozi ngugaseko nebyokuzimba nga ebitambula mu ggwanga lyattu Uganda. Jukira nti interstate consultant and construction Uganda Limited, company esangibwa Kawempe, ku kizimbe kya Mahad Shopping Mall, wano wentudde sawa zino, first floor, room number MT03. So, bw'oba ng'ojja ku interstate consultant and construction, olutuke Kawempe ku 5. Chobero inokola kwe kubuze wali ekizimbe kya Mahad ekiriko 40 bet oba ewali Prestige Driving School ojja kubotukira ndani wali Interstate Consultant and Construction Uganda Limited. So enyumba yaffe gye tubaze eno ya bisenge bisatu nga ogiraba wano. Enyumba eno eina ebintu bino wammanga, eina sitting room as in eina living room, twabaze dining room. Enyumba eno eina master bedroom emu, tugenda kuba tuongera nayo ogiraba. Master bedroom eno eina washroom, that is WC. So WC no washroom closet no erimo wash basin nga ogira bekitegeza nti nga zibulungi. Then tuina bedroom 1 washroom eriwa bedroom as in mulukubwa. Then ne bedroom 2 basharinga washroom emu. So wano waguru tuina prayer room. Prayer room eno oliwa dembo jikozesanga prayer room sinzira go chobo yagalo jikoleramu oba osoyo jikozesanga office chono chobo simye nenga prayer room chiba chibaye bulungi oba oli musiramu osalira mu oba oli mu gana fo enzikirize ndala era osobola okoleramu byoyagala bulungi nnyo. So enyumba ya fena ina kitchen, kitchen yayo ndo ozogira bangazi bulungi nnyo nnyo ekimalira ddala ekiwa omuntu okoleramu byonna byoyagala na ndala bachara baagala ebintu byokufumba. So tugenze ku washroom area oba tujite laundry. Laundry area eno nayo giraba erimu futi zayo ezijimaye ndala bulungi. So wanwalo entrance efuluma wabweru kabalaza kebweru ku porch. Entrance eyo ejira ddala eno wabweru kyentegeeza nti oba olina byofumbidde mu area ya fene eyo wabweru osobola okuyisa wano emmere negenda mu kitchen oba oyozeza engoye obadde wazamise wabweru oba ki kyonna osobola okubanga ofuna access eyamangu okutuuka wabweru. So ennyumba yaffe bwetyo bwefaananye, nga bwe tugirabye obulungi as in shade ogirabye ze zino pillars eza shade zino zolaba nayo ngazi ekimala. So kakati tuzze ku quotation ey'ennyumba eyo okujitusa ku foundation okutuuka ku wall plate iyo na material gogenda okwetaaga. Nga wenkunyonyodde site ya fena egenda mu maaso erisaidiza ematunga ya bisenge bisatu era bwetyo bwefaananye ne material yono agenda mu maaso n'okubanga akozesebwa ya interstate construction. Kakati tugenda sooka tubuukewo tujje ku page etandike ya foundation. Kyenjagala omanye gwe nawe nalaba video eno nti Interstate Consultant and Construction Uganda Limited company egezaako okufuba ennyo ne olaba tukola bino byonna okuba nga tukutemeratemera material ono nga ki kye tufa okubeera nga tukutemeratemera nawe n'obeera ng'olaba ssente zo waawe ziraze bw'aba leba ne tuteesa leba nga leba naye nga matiriyo omulabye eitha osobola omwegulira ne tumusanga ku site oba osobola okutuwa ne tugula matiriyo oyo ate ebbeeyi osobola okwongera okukkamu okusinziira nti ffe tuba n'abantu baffe betukwatagana nabo betuli nabo mu fieldi y'okuzimba. So ennyumba eno si nyumba ntono nga wetugirabye, nyumba nnene era yono matiriyo gogenda okwetaaga. Kati gwayagala okuzimba mu 2-bedroom house ennyumba ezisookerwako wansi wano oba tolina kukwatayo okugyako ng'ogamba nti ogyewulira.
kakati steri mu bay nyo naye njala tubere nga tujibala mu fenna material bwati bwatambudde so tutandise ne foundation actually ngenda kuba njiyitamu mbwangu sigenda bala byonna kubanga ennyumba yo already counted so kyobeera oyagala osobola okutekinga screenshot oba okunootinga kakati tutandise n'omusingi omusingi ogulabye sente zetubaze tubaze mitwala asatu okusima wansi okutandikira ddala ku nsuulu esooka kubatu batu ino sooka okusima emisingi then netulyoka tukola ki netulyoka tutandika okuzimba aha netubala sementi sementi tubaze ensawo 3.5 tuzibalidde ku mitwala 3.14 sente ze zivuddemu netubala omusenyu plaster sandi ne lake sandi tubaze quad tracks nga woziraba wano emu wano bbiri abiri n'abiri mu etaano sente zezo omugatte netubala bricks amabuloka tubazeeyo 7 ku nnusu 2 omugatte nebera 1,000,000 n'emitwalo 4 nga woziraba then netujja material nga omulaba ono wetongedde omubala misumaali biki bigogwa omugatte gwa foundation tubaze 3,500,000 mu 7 nga tumaze okuvaayo wansi musingi yo material gw'ogenda okwetaaga kakati foundation oyo tumumaze abagalo babalira kamukamu ntekinge screenshot so tugenze okutandika okusitulako ebisenge kati waggulu oba nfuna bulungi tutandise okusitula ku musingi gwaffe otandika oteekako ebisenge ebyambuka tubalidde ku bloka ezettaka kyokola ngaolaba ennusu 2 wali waggulu then tutandise neki tutandise n'omusenyi ogwa plaster forward track emu 2,000,000 nga oziraba tugenda ku bwennyanja tubaze forward track 3 2,500 7,500 ne tujja ku sementi tubaze baga 5,400 3,300 sinziira ekitundu mwayagala ozimba ngawe mukimanyi nti matiri yono atambula oba atundibwa okusinziira waawo oyagala okukola ki waawo oyagala okubanga ozimba so ekyo nekibeera nga kiwedde ne tubalayo DPC tubazeeyo meters 12 133 omugatte gye 3,600 ne tubalayo kalitunsi avuddemu 8,800 ne tubalayo hoop irons tubazeeyo bando 8 omugatte ne gibeera 3,200 ku 14 then ne tubalayo timbers tubazeeyo embaawo tubazeeyo pieces 5 ku nusu 8 omugatte gye 4 ne tubalayo iron bars meter 10 millimeters ne 12 millimeters ku 3,342 sente zivuddemu zezo no wano nga woziraba then tuze ku ring wires ne binding tubazeeyo pieces 2 ring wires nusu 9 omugatte gye 19 ne nusu 8 binding wires binding wires tubazeeyo kilo 13 ku nusu 8 10 ne 14 ne tubalayo amayinja tipa track emu ne tubalayo emisumaali tubazeeyo kilo 5 omugatte ne gibeera 3,000 so mwabagala okumanya sente zaffe nga tutuuse ku wall plate zezo 8,000,000 zetubaze nga tutuuse ku wall plate ogatako ziri 3 zetwasobose okuva wansi musingi ze 11,000,000 zetuba tulimu nga tutuuse awo kakati tugenda ku roofing part